Bannange, bannange, mulabe omwana ono. Mwana gwe ng'oli musiru, nsonyiwa okuvuma. Bannange, omwana bamuyisanga mbwa. Mulabe emmere, maama, mulabe emmere, mulabe emmere eweebwa omwana. Kadama munnaffe, mulabe emmere emuweebwa. Mukwano gwange kadama, wuliriza bulungi. Kadama omupya, gwe naawe ali mu kiyumba nga wakatandika, nkusaba ompulirize nno. Tebampulira. Tewali gy'ogenda kujja mazima nga gattiddwa gakugamba, ate wali agenda kugamba kituufu kigenda kuwanguza kiyumba nga byenkugamba. Mulaba ebintu by'ekiyumba bino, bw'oba tolina wano ekiyumba kisobola okukulema. Nze baana bangi abantu ke nangamba, "Tidra, ŋŋenda kuwanika, kamaama nyambe." Emyaka 10 gw'okoze otya okugiyitamu mu kiyumba? Naye laba emmere, laba omwana oyo gwe baliisa emmere eyo ng'embwa. Omwana yaze nangamba, "Tidra munnange, ndi mupya naakajja, naye nina embeera gye mpulira oyogerako, sooka ombuulire." Mukwano gwange kadama, wuliriza. Ne bwankubadde oli masiikiini, newankubadde oli kadaama, kino tokikkirizanga. Bannange, muyige okubeerako ne pride. Gwe lwaki tobeerako kadaama eyeeraga? Newankubadde oli masiikiini mu kiyumba ky'omuwalabu, beerako kadaama eyeeraga. Bannange, okweraga kiyamba kinene, kiyamba okuwonya akamanyiiro, okujooga, okuyisibwamu amaaso n'abantu okuteekawo fear nti oyo omuwala oba bibibi, oyo omuwala, nga buli omu atya, atya n'okwaccessinga oba okwapproachinga. Muyige okubeerako ne pride. Munnange, omwana olwatuuse mu kiyumba, agatambuza mwezi gwe gwakusatu, gwakusatu, madaamu ajjula bulungi emmere ne sepiki y'omuceere wabambu gwafumbye n'agikokota. Bw'amala ogikokota, ne balya, ne balya, ne balya. Bino ebisigadde wansi, ebyo ebimemmembe byateeka ku lusaniya kwe baliiridde. Nga bw'omanyi embwa, bw'omala okulya n'olekaawo n'ogamba lya, ng'amuyita, "Jangu olye," ate amakinga sure nti abirya. Kakati munnange, yalabye kisusse nga bagula ebyennyanja nga bwe mumulaba ku sowaani. Bwe baguza ebyennyanja, alowooza yii n'ebyennyanja nabyo bagenda kumpaako ekyange, oba kale emmere bampe gye baliddemu, naye ekyennyanja bampe. Mukwano, yagenze okulaba abawalabu basososola ebyennyanja, balya, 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 ng'omukazi akwata sufula ng'ajjako ebigumbagumba ebyo, nga bwomanyi obalya ekyennyanja bwe bateeka ku sufula, ng'abikwata ng'ateeka ku sowaani, ng'amubuuza, "E Uganda waliyo ebyennyanja?" Ono ng'amugamba, "Gyebiri, wali obiriddeko?" Nti, "Mbiriira ddala." Okitegeera? Ng'amugamba, "Nno ebyesawudi tebiringa bye Uganda, ebyewammwe bibi, kwata olye." Ng'amugamba, atandika omulaga ogw'omutwe, gulye, guwooma nnyo. Agamagumba gamekete nga tekuli yadde munofe gwa kyennyanja bwe guti, wabula ebigumbagumba. Ne mbuuza omwana, "Watudde n'obirya?" Nti, "Ate munnange nandikoze ekinnabigugunye gugunye." Which kind of stupidity is that? Omuwalabu gwalina omusetinga mu position gy'oyagala omutambulizeemu. Ebimu ajja kukufuga, naye ate naawe osobola okuteekawo boundaries zo. Teri bulamu bunyiga mu kiyumba nga tolina boundaries ku muwalabu. Kyova nga nze nkugamba, ebimugamba mbu onyumya n'omuwalabu n'osinika amannyo, seka bwe kyetagisiza enkyakyuka lukere nga teziriiko, omulage nti ye ne bw'anaakulaba agenda kuba ati agambe oba leero kiki oba kiki. Kati ono yamulaga nti, "Maama, ndi mwetegefu okulya by'oliddemu, ndi mbwayo." Mukwano, stop it. Wadde wakitandika, stop it. Teekawo oba otekawo mbeera kitolyanga mmere omuwala bw'amaze ogitogatoga, be batasenya be baki, agenda kuliisa ebimere bye batozeetoze, be bakyafu balya bati we bazzamu nga naawe okwata eyo emmere ng'ogirya, bagenda kujolonga gwe batuuke n'okuliisa amazzi. Mwe muddaawo. Yes, abawalabu balina omuze ogwo ogw'okumala okulya mu mmere n'agikwatirira, abalala bagiwandulamu n'amalusu n'alyoka agiwa kadaama. Naye kadaama oteekeddwa okuyimirira ku bigere byo n'omugamba, "Eno emmere sigirya." Leka kugamba nti agimpa n'engisuula mu kasasiro. Tajja kutegeera nti emmere gy'akuwa togirya, ogisuula mu kasasiro. Yimirira omugambe, "Eno emmere sigirya gye bamaze okukwatamu." Mugambe kiri haramu. Ffe ewaffe Uganda tetulya mmere muntu gy'amaze kukwatamu, tetugirya. Babikozesa nnyo ku ba newcomers, bakadaama abapya. Naye kadaama omupya, mukamaawo ky'omulaga ku ntandikwa ogenda kukigenderako paka lw'onaamalako 2 years. Naye bw'ona omulaga ku ntandikwa nti gwe tolya mmere gye bakuttemu, agenda kukitegeera. Kyonna ky'oyagala mukamaawo akukolere oba empisa gy'oyagala akuyiseemu, gimulage ng'okyali mupya. Abamu tumanyi okwesisigiriza n'obeerawo, bosi nakukola ekintu ekikyamu n'osirika bw'oti, nakukola ekintu kyobeerera nga mutuufu tosobola kukigumiikiriza okumala 2 years, naye n'osirika. Bw'oba tosobola kwogera Nga tosobola kuyimirira mu maaso ga bboosi wo kumugamba nti nze bino sibirya oba kino sikikola si kye najja okukolera. Funayo abantu abagenda okwogerako ne mukamaawo. Obagambe bannange bboosi ampa emmere gy'amaze okulyamu. Bayimirire boogere ne mukamaawo nti omukozi talina kulya mmere gy'omaze kukwatamu. Mukama wo ateekeddwa okukimanya nti oli muntu nga ye bw'ali omuntu. Kankome wano eno mubadde balabi balungi tusinkane mu videos eziddako musiibe bulungi musule bulungi wonna wonna w'osinzira okuba nti olaba video za Maggie bye bye.